tusinzira ku lifestyle amanya mbera waswa Emmanuel ngabuli jo mukimanyi kye kitegeeza okutwala ndukuweleza ku microphone zino tubanga tukuweleza tuliziganya nawe mujye bale babuziza ako nemba tumirako abuli waya kadde comedy vlog yugana nkutumide ndoza muri bulungi mwe bale kubelayo waluo simanyo bakuno kwesi waza kwetulimu na ye waluwe ndiga ya Pastor Mbonye bajita Senyonga wae Simon Senyonga ali yao omvuka ya vudeo na geranya Prophet Mbonye ku Yesu Kristo yatugame ndi Prophet Mbonye wa amani nyonyonyo asinga John the Baptist awasomedi ni mumumanyi asinga Abraham asinga ne Moses yanunula abantu okuva Egypt owulira abasajja oyo no abantu abasabire wa Prophet Mbonye balina ekyenjalo kyebamulabamu ono atugambye nti asinga ne Yesu amaanyi n'ogamba watulagawa oba government etulowoozaako ki abantu nga bano bakiki sibitegeera how can someone come naalaniko okwekwetinga human being ku Yesu Kristo era omuvubuka atugambye nti obalaba bo abakkiriza mu Prophet Mbonye bagagga nnyo era bali bulungi okusingako ate abalala ana edini yobulokole naye netusukkako oba okitegeera simanyi naye oba tunywa kiki mu ggwanga ennaku zino oba buugi bwe tunywa oba gavumenti etuwadde nnyo eddembe nti abantu bavudde mu ku yuno newanga kwesirwaza kwesirwaza kwega bw'oyagala ennyo omuntu oyonooneka okutuuka kweyo pointi omusajja atugambye ssebo Prophet Mbonye asinga John the Baptist asinga Abraham asinga ne Yesu Kristo n'atakomwoko n'agamba nti mu kulonda kuno kwe tugenda mu ssebo Prophet Mbonye ye amanyole dagenda okuwangula akalulu lwakwata mutugamba ye agamba nti mwemumanyi electoral commission nti yeyina okulangirira omuwanguzi osoba omuvubuka ono yatugambye lawyer no mulamba weonye yasoma n'amateeka kati baga amusalira ki yatugambye nti Prophet Mbonye yamanyi agenda okuwangula era yatugambye nti already ebyo bye muli asimanyi electoral commission byeteekateeka okulangirira ebeera justifyinga ku ebyo Mbonye byamanyi naye nga bani abalokole bano bani abalokole mutulekeemu mutulekere ddala mutuveemu nga bw'okiwulira I don't know what's going on in this country right now. Ekiki these are the people abawabya abantu w'okitegeera bebana bakomba engatto za Mbonye ne ku kyaki abapegaka omuwala ebifaani nga bifulumya abasajja abamasuuti abambadde abanekanyekanye bali mukomba ku ngatto y'omukulu Ssebombo bafuna mukisa aye kiri Kampala Uganda ne Museveni otufuze mukama waffe myaka asatu abantu bali mukweyisa mwene neyi so kitegeera kuyamba osobirwa nze siwulira nko muntu ageraagera bapasa abadde emyaka n'emyaka teri gwe bali bakendeko ne bageraaganya ku Yesu Kristo ne bageraaganya ku Abraham abasajja bannaggwa dda abaakola ebintu byabwe you know bano tuli Kampala ne badde mutulekeemu mutulekere ddala ate singa kunneewunyisa the elites betumanyi abasomye abayivu be bali mukwonooneka kati omusajja looyo omulamba munnamateeka awedde emirimu nolaleka okudda ku TV munolaleka kunyonyole yanyonyodde Mbonye n'awaana Mbonye ne ngamba ekiri wano nze wasemanuweri